Okay, oli ku Celebrity Track and of course amanya bamta Allen Cruz, Mr Handsome and of course King of Panenka. Kwe mukutu kwoli Devotion Matovu kamera kwali bulungi nnyo kubanga ensonga zonna zonna tuzikwasaganya babiri bwe tuti ne tuba nga ate tusobola okuba ekisingawo. Genda ku Devotion Rocha YouTube channel nawe obeere nga ate osobola okuba nga weefunira ebisingako awo. Okay, nga tutandika olunaku olwaleero show yaffe, nasemba okubawa emboozi ya Chosen Becky nga mbagamba waliwo abayimbi abatayagaliza Chosen Becky, ne mbagamba ndikomawo ne mbawa part 2. So part 2 bye nazudde bye biriwa? Part 2 kye nazudde, waliwo ekigurupu ky'abaana abawala ki WhatsApp group kye naguddeko, kye nategedde. Ki WhatsApp group kino tekirina buzibu nti oba kirina obuzibu bw'okudamaginga oba okutta oba okukola ekintu kyonna kyonna, naye ki WhatsApp group kino kijjudde abawala oba abakyala abalina mind y'okussa bakyala bannaabwe wansi. Onfuna bulungi nnyo? Genda ku post, njagala nkuwe abakyala bataano mu kumpi mu time frame y'emu, ate abantu bano bw'ogenda okunoonyereza, bw'osoma mu comments ez'aba celebrities bano bengenda okukugamba, ojja kwekanga nti abawala bano be bamu, be bamu abavuma ewa gundi, be bamu abavuma ewa gundi, bamu abavuma ewa gundi. Rema Namakula bwe yali agenda otandika okukola emikolo gye, baavuma Rema. Rema bwe yakola oluyimba ne ba B2C Soldiers olwagutujja, bantu be bamu abo. Nkugambye kigurupu, bantu be bamu abo. Bw'ogenda mu comments, omanyi osobola okukola follow up ng'ofollowinga comments, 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 n'ogenda n'osoma n'omarkinga erinnya lino, n'omarkinga erinnya lino. Muganda wange, baavuma Rema ne bamumalako emirembe nga simanyi Sebunya bw'akoze atya, simanyi Sebunya bw'asigudde, simanyi Rema akoze bw'ati leero, Rema byembadde tebinyumye. Rema ne bw'aseka ng'oli omulaba avuma Rema, ne bw'ayambala olugoye lwe nti kwabuzeeko kano, Rema ne bw'akola bw'ati. Njagala mbabuulire, njagala mbabuulire, kino kigurupu kyazze kyakuteeka bakyala bannaabwe wansi. Kigurupu ky'abakyala, kigurupu ky'abakyala kiteeka bakyala bannaabwe wansi. Bo tebajja kuleka mukyala n'omu, buli gwe balaba ashine nga gwe bakuba. Ompulira? Momo 19 bwe balaba nti ono alabika naye ayambuka, ne bajjayo akafaananyi ne bakomerera, ne bakomerera bwati bwafaanana, yeeyerusa bwati bwafaanana, yakola ati, vaayo otubuulire, bla bla bla. Baamukuba n'asooka ne yeesonyiwa mu social media. Twali tuli awo, Fifi the Queen agenze mu leave, be bamu bamugobye, People Power bakoze bati bigambo basalaganya. Kigurupu kinene, kigurupu kinene. Mubeere ku Celebrity Track, nja leeta, ŋŋenda leeta amannya gano nga ngaleeta with evidence ya comments. Tuba tukyali awo, nkugambye ne Fina Queen ne bamubeerako, bamugobye, bakoze bati, bamugobye, bakoze bati. Nenzijja wano ne mbagamba abaaliko, ne mbagamba Fifi tebannamugoba, bintu byabwe, abasajja, abaana bawala batambuza bintu byabwe. Kigurupu nno n'ovaawo ate ekigurupu ekyo kiri ku Facebook, kyetuuma ekinnya kinene. Gw'olaba linnya nga bagamba nti ttiimu gundi, gwe ng'olowooza ttiimu kirina bamembers 60,000, bamembers 60,000. Nabuuzizza nannyini mubbulamu kigurupu ekyo, naŋŋamba, "Alan, siina kyemmanyi ku gurupu eyo." Onfuna? Bavuma buli muntu. Tuba tuli awo ne bata ekifaananyi kya Florence, ekyo kyo tekyatambula nnyo. Naye nga naye baamuwa bye baamuwa. Wiiki ewedde eno gye tukubye emabega, baddidde ekifaananyi kya Diana. Intentions zaabwe bo balina abantu baabwe abagaanye okuyitawo, bo balowooza nti bano abakyala olw'amannya ge balina balemesezza abantu baabwe okuyitawo. Ekigulupu kiri ku Facebook baakiggulawo kiri mu 60,000 kikula buli lunaku, baakibbula mu linnya lya muntu. Okitegeera? Gwe bw'okisanga olowooza nti eh, gundi ng'alina group ku Facebook yakimala, kumbe bali muli misota. Ekigurupu kye kimu ekyo kyayiikidde Zari. Zari mwamulabye ng'afulumya akavidiyo ke yakoze. Bw'ogenda mu kiri kigurupu, ffe tulimu nga basupaayi, kati kyemmanyi bajja kunzijamu. Bw'ogenda mu eri gurupu, bata ekifaananyi ne bagamba bannange tuzzaako ani? Nabadde omwo nagenze okulaba nabadde sikimanyi nga sinnakyegendereza. Muganda wange ku luno ekifaananyi kyatuuse ndi muli mu gurupu ndaba nti ndi mu kamooli. Nze bulijjo mwendi nga mmanyi ndi mu gurupu ya muntu oba mu star wange. Ne mugamba gwe mu gurupu yo nga ndabamu guno ogufaananyi oguta ekifaananyi ekyokubiri gwe baagala okulumba. Gurupu eno ogimanyi? N'aŋŋamba Allan simanyi gurupu eyo. Sigimanyi naye nga nange ndaba ndabe. Mukyala ati ne Zari naye yagenze okulaba nga kimususseeko. Ne Zari yagenze okulaba nga kimususseeko n'avaayo. Bavuma! Bavuma! Nga basazeeko, gwe imagine 60,000 nga gyakweyiyeeko ku page yo kukuvuma. Bali bavuma. Leero babuukidde Shiba, enkya babuukira gundi. Leero babuukidde Jasmine, enkya babuukira ono. Group ki eyo? Ku Celebrity Tracker kw'olina okusigala. Nasazeewo okukola investigatives zange mpola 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 mpola. Ate kiyina ne saabu. Onfuna? Bavuma. Gwe weewuunye. Rema atayogera, Rema atalina gw'anyega, Rema atalina ky'ayogera, bamuvumira ki? Akola bibye, bwe yeekubya ebifaananyi n'apositinga ne bamulumba, bwe yeekubyayo ekifaananyi ne Julio nti amwagala, bwe yeekubyayo ekifaananyi ne, ne, ne gundi ne Mistali nti amwagala. Ba B2C bo bamubasibako dda. Bwe yeekubya ekifaananyi ne Evelyn Namulondo, kigurupu kye kimu kye kyaleeta ekiboozi ekyatandika okutambula mbu Evelyn Namulondo simanyi yagula ewa Rema, simanyi Evelyn Namulondo yakola ati ewa Rema. Kigurupu kye kimu ekyo nkugambye kirimu abantu, kirimu abaana ate balina fake accounts, ojja kwekanga abasinga. Otherwise kiri kyo kisasulwa kulwana ntalo, abakisasula sinnabamanya. Allan Cruz gemanya ku Facebook, Instagram official Allan Cruz, okuba nga ate tugenda mu maaso n'okuba nga ate tukuweereza ebinyini bye weetaaga okumanya ebiri mu entertainment industry, naddala ebyo ebimu bye weetaaga okumanya naye nga abatunoonya basobola okuba nga babikuwa. Nkugambye weegendereze Facebook, abayimbi mwenna mwegendereze Facebook, mwegendereze ebitiimu mwe muli, abaana babali bubi, abaana babali bubi mu ebyo ebigulupu bya Facebook, basuula kifaananyi ku kifaananyi buli wiiki balumba omu ku omu. Otherwise for now Allen Cruz Mr Handsome njagala mbeere nga ate mbeerekereza olunaku olwaleero, but give a keen eye. Subscribe nga ku Celebrity Track, Devotion of Camera kwali nnyo okubanga ensonga zonna zonna zitambuza bulungi nnyo. Otherwise for now Allen Cruz Mr Handsome njagala okuba nga ate mbeerekereza, subscribing mwongere okwagala Celebrity Track, sharing videos zaffe zonna zonna ebekunyumidde. Ma Brighton tulina videos empya eziriyo, genda ku page yaffe obeere nga ate okeberako wali ku Mama Brighton, then tulina ne Devotion Rocha, nawe osobola okubeera nga osubscribinga muganda wange ne tuba nga ate okumanya tekukoma, tukwongera ddala mu maaso. Allen Cruz gemanya, musibe bulungi, mweraba. Celebrity Track. Subscribe. Celebrity Track. Subscribe.